Lwaki? Ati nze nakola ki? Nina kye namukola? Hey, gwe nyumba wali tojebakamu. Ate bwe njebakamu nenkola ki? Gwe omusajja gwe wali omwegezaamu muko. Era bwe banoonya banoonya ani yakuba. Maria Teresa, ebbanga lye tumaze ffenna twafuuka muntu ogwo. Bwe bakusala omusaayi, nange ne bansala. Tuli muntu omu. Olowooza. Era bagenda tusibira mu kumina lyo. Olowooza. Tusala amagezi ng'obudde bukyali. Kaakati kwe gamba taata, bwe nfa, baziika mugo, oba bw'ofa baziika mu nze. Era kyenkana. Sisobola kufa na nanze kakuwulire. Mpozi ng'aŋŋaanye bugaanyi. Okola ki? Okunziikamu. Naye nga basobola okunziikamu ng'ofudde. Ne baziika muggwe. Tuve mu byokaayana Maria Teresa. Salama guys tuve tu ndesika ya nabadde njogera byaddala Land Road bwabanga atunonya nze siriiko sina kye namukola mweriga n'omusajja n'enkukubirira n'enkukubako n'evuga omusajja mukulu emyaka ogiraba kate saawa zino baga nti bakunonya era nze bajja nkuwaayo nkuwaayo kuba nanga kye wakola tekyanyumira Maria Teresa nze kyemba dentisa twetegulenga bukyali kuba kati omuwala ategedde kifo mwe tubeera agenda kugamba taata we bajje batunone ayo nina magezi oyina magezi omuntu omu akati mwetegule mugenda kulagawa niranga bulijjo mukama bwatuwa okulaga tulaje tuwa ne wala eze embozi nazikowa egamba kanetegule gwe wetegule kubanga era baleta polisi oba eze etwala gwe nze ndeka wano ate ebyo byonna mbyogera kusaasira gwe mpulira mu mutima muli banaakusiba batya n'olubuto onoobeera otya mu kkomera n'olubuto ndeka bansibe kati ndeka bansibe bwe kiba nga kizze bwe kityo poliisi bw'ejja nze njya ginnyonnyola tulabe esibaani erekaani infact kye tuba tukola poliisi gireke Land Road agireete Land Road yamanya ekyakolebwa gyali yakiraba siyina jjinja yadde oluyi yadde omusongamu olugalo wabula yalaba nga nkubirira ng'okomeeri togambikako poliisi nji nnyonnyole tulabe egenda naani erekaani kati gwe Maria Teresa olinga agamba nti zewe nakubanga oluyi nga lusigalawo nti lwabyansi ebyo bireke anti bakulabye simanya akawala simanya akababa simanya babadde naani simanya ne bakulaba w'obeera bategeddewo Maria Teresa oba obiganye nze ŋŋenda kukulekawo ndeka nze ŋŋenda kukulekawo ndeka era nze kyenda era oli bw'ajja ng'anoonya ekirungi akumanya oli mukazi mukulu wadde muwala nze sikulinaako buzibu gwe oba obiganye byegganze ngenze Ate wano nekwensonda bangi mukasonda toyagala kola mirimu tuli ate tukola mirimu sabo oli wano otudde saakimya amazzi obwedda ndi kuluzi era nagali mumanja ki naye eri gye mwabadde muva wansi naye mulese kufene nalabye mwaleseko kufene wansi eri mwamutaddewo munoonyeza eri yona simulabayo yabadde ayengedde tetwamulese muterekera twamulidde naggwawo kati owaffe ne mumuteekawo efe ataliiwo agwira omuti zibampisaami nno munnange wamanyi toyina byoŋŋamba nawe zibampisaami mwana gweddewo nze byange nga wembire toyagala nkuweeko anti wonsangawo olina okumpaako we saakusanzeewo toyina byoŋŋamba ye nno nno tunyumya tuli kuno kagere nga kanuma nkunyumizaaki nno ate akagere kabadde kikulu kansi wabusiyi ndabika ninamu akavunza ogwo mupiira gwammwe ebigere enjala bazikudde obadde oŋŋamba ki enjala bazikudde muno mbadde nti nkugamba ejjo nabadde entambula nga mpitako eyo nensanga ono omusajja bano abaali bapangisa eri ku buyumba bwa muzeeyi eri wansi mupangisa ki mupangisa ki omusajja bamuyitanga oba tomujjukire yakuba muzeeyi abakakuba muzeeyi bali basatu mugambaani omutuufu waliwo yamukuba amannyo
erinyo lino eryava mu eryeno ogamba ani omutuufu waliwo omwami bano ababeeranga oba ba akayimba kana ngozde n'okubitooke baye byansi ebyansi ogamba byansi ayina kala z'abagagga nga munaku muzibu wamusanze yo namusanze yo munayemba mpita ayita yabadde nanekwe yabadde nekweka nemulaba nemuyita nemugamba ssebo nkulabye kati gwenga gw'obwagazaki tulina okumusiba yakuba muzeeyi tuba banja ate nga tebaba yamukuba ebiwundu byawo n'omwagazaki anti ssente era tebaazisasula yasigala mubanja twagenda tuba banja naye nno yanvumye ng'alowooza bikomyawo ye n'alowooza bikomyawo naye bwe yagenze nyinzija nga mugoberera nalabyewo waabeera nina ennyumba kwenna mulabye naye baleka baagaggawaluba abyansi tasobola kugaggawala mukama katonda ono egyo emyaka gyalimu tegigaggawala singa yali wakugaggawala singa yagaggawala tanatuuka myaka egyo tayinza kubaawalabyewo watuufu waabeera nalabyewo kati waki tutwalayo muzeeyi njagala mutwaleyo kubanga yeebuzaabuzizaawo n'alowooza ngenze kumenze mugoberera kati nnennyumba kunamulaye ng'aliko n'omusajja omulala oba naye mubbi munne anti byansi yali mubbi simanyiawo naye nga nategeddewo waabeera adde njagala tugendeyo muzeeyi gyali ewaka yali eno njagala tubasibire ddala kubanga tetwagala taata saagala omalenga gabuukira buli kigambo kyonna ng'ogenda okibuukira otegeeza byansi byansi kati nabadde anti ono azunganya ekyalo n'azunga kati nabadde ngenza eyo munoonya nengenda ngwa ku byansi bamusiŋŋaanyi taata nasanze byansi naye okimanyi yabadde anekweka yakulabye ngayagala otyo naye nabadde mulabye ne muyita ne mubuuza gwe ssebo essente zaffe ze mwagenda tubabanja mwazisasulazaali nyingi era muzeeyi wokamuba emyezi egyo musanvu mulamba gyali gigenda myezi munaana taata gyali munaana ate jjukira yaleka kkubya ate samuwaabira era naka reference nkayina amazima go gali nti yakkuba naye namusanze nembimunyumiza nembimunyonyola byonna nemutegeeza nemugamba tukunoonya era nga omanyi bwe yeekazaakazaawo ng'ayagala kunkuba ssi abakukuba nange namukaliddemu nemugana tukunoonya era tulina okukusiba era nja kumusiba namugambye byonna empapula zonna oziateekeddwa okusasula ssente zange mezi munaana n'endala anti tomusiba nga talinakuwa ssente zaffe anti era bw'omutwala ku poliisi era nawaana atazisasudde gamusibe agende akole ekibonerezo naye taata akolere gavumenti kyeyalowoozaza yabadde amanyi simulabye kubanga yabaze nadduka n'alowooza simulabye nogenda ngaomugoberera waabeera nalabyewo kati wamusiba nga tanatuwa sente tufune taata nalabyewo waabeera nalabyewo naye oba baafunamu kukasente nalyanga amaka malungi bwe tukifaako nze ekikulu kumukwata n'atuwa bwabanga alina ssente zange azinsasula bwaba tazirina agenda asaabinga ki gavumenti anti mbadde ngamba engeri gye yafuna oba ku ssente akasente tukongeremu ebyo biveeko ate gwe deb olaba engeri eyo gye weeyogezayogeza amangu oddamu abantu abakulu toyagala kukola mulimu gonna oyagala kwenja
Mchima amazi so wa kawano. Amazi. Mchima amazi. Ata gulo. Buri mwenye guba kugamba ko. Baku kwa atu wa mpaka. Wa kumala kunonya. Eh? Luchi wa isabuli. Weka kumera ngabi ansi. Bazi ndaba zunga uzuzi. Tebaina mirimu, tebaina vichini. Sagara nze kumyo noni la linyari ya. Nze sina, sina mtuyo na gwenari nsobe zako. Neba gamba yotyo nchyo mwana wa hundi harimu no mchalo ina. Nze nane siso ya kubantu. Wedeko, wedeko. Bauri, tocha harimu ana muto, tocha harimu ana muto. Jia, tani koku iya. Na babano, lewila kubano, hundi yoro. Wano, yazimba kayumba, niwa kwa denga bisenge vivi. Akuba matafari. Atete ikanya bagi mchimira ni watandiko kuteme nku be iya ne bulika muko na oyagala kujia kusabanzi bulika muko no unusa viza mpakati nzuno raa wimfana na amanyi gampe ania na urubu imfalo ngatofu semu yae asisha akali ya ganja gala wedeko umanyibuli joba gamati akali wakenu njagala nda bingo tandiko kukola osobola okuyimiriza Erakira bikamuke ndo wakatsengera chenku gandi sagara kunzira chenjagala ategwirira oyi njagala obera omwana omuntu mulamu oli mwana muwala oli sagara kunswaza ate nawe sagara weswaze naye tata nze nga nkole emirimu anti nze simanyi jobera sagara weswaze Tumalanga kagenda, mulikarenzi kuna nika kugamba konti, hili jane nika kuwana, nukula, nenda, uchari mwana muto. Ebirunji vili maso. Muto. Jakaro koso mkisa kununga nchari na au, nchari mulamu. Oreme kwe isabu otyo. Enese rimba nyo, nashara kunovuka buba singana bu. Buba rimba, na kusatu wiche emu, kako onone de future yo. Sibi agare yo. Njagala mumpesa chiti banaye njaga chiti wachange sigale kunsiko ndewo naye kakati nyendo kule ngeri yonna ngende kwate byansi atuwaka siete njagala tugende ne police gweto fire yo nabi kanetereza eneyo kati muzee ngende ne police tugende kati kubanze nkaka sanga manyiwo nalaliye atawo kwanga doja kubera mwana mugezi doja kubera nga kino kidewo kimaraga kula kino unayagala nyo kulya bwezi Oyagala okulya toyagala kwa. Tula, ndo wato zura. Mama, ewa, mga,
zonna zikuze. Soko otule. Tula wansi. Gwenye. Oloza nisola ba mkwano kwe. Ndabo jone onzungi lako ndeta kolu kwano kwano. Mkwano sajia kola mkwano na awu. Ate ranga sisobola. Oloza miwojo kola sibimanyi. Nabia nabia mwakola. Bawa wa simbe dagala wanao nangu ya gala kubba makagani. Sisu vya ntijia kuchijia kusoboka. Oyagala kubba omusajja wange omugate kali ya kazina ako obere na abasajja babiri ngozungira iyo zungira neno tekijja kusoboka gwe kirina manyi tekijja kusoboka kituttemu bulala nzibadde nzize kukwaniriza bwaniriza kuba engeri by'oludde nga tobeerawo waneno kukakasa oba nazze nakomyewo kyolina manyi toddamu kuzungira maka gange ate leero nazze namazeeko I'm going to go to the house. Nakali ya kazina kwa wake kikatata kake. Tachidja kusoboka. Kani mama, watu sanyusa na wenga. Nga chia chinsanyusa. Nazo kusanyukira. Nazo kusanyukira. Sichi mbade ngamba, mbade nzize kukali kuku. Uwe wale kugamba katigamba ango furuma. Keke jira ango furuma.